Atenderezebwa agulumizibwe oweekitaffe ettonda ne mama namugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabwo mbagombago kyewaggula erizaala enkambwe gwakasigwa kuzikira mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byamwe eby'enjawulo twebaza kitaffe ettonda ne mama namugereka wepo ne bajja gyaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo wekkakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu ebbaluwa eyakadde kano eva wa muganda waffe Yesu Mubwa Bulamu amanyikiddwa nga Jesus Christ Christ title ekimanyikiddwa nga obuntu bulamu of which buli mutonzi yenna abeera azze mu bwa bulamu afuna title eyo eya Christ oba ekimanyikiddwa nga bulamu so naawe osobola okuteekawo erinnya lyo n'oteekawo nti omulongo bulamu oba omulongo Christ so bwekityo wekiri it's just a title ey'okubeera nga owangudde amagombe okuva mu nsi eyokusatu okudda mu nsi eza waggulu weewaawo egenda bweti mbalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yange abaagalwa title y'ebbaluwa yange egamba nti tewaliwo kigwa bugwi naye buli kintu kyonna ekijja mu bulamu bwo n'ekyoyitamu kibeerako n'ensonga abaagalwa omwana w'omuntu atuuse ku mutendera ogusembayo ogw'okusukuka kw'omwana w'omuntu owawamu mukoze omulimu munene okuviira ddala ku bwannamunigina n'awamu okusobola okubeera nga muleeta kino era muleese omulimu ogwo ogujjuddemu ekitiibwa era nga muweebwa ekitiibwa ku lw'ebyo byonna bye mukoze abaagalwa era nga guno mulimu gwetaagisa nnyo nnyini ddala okubeera nga gukolebwa abaagalwa mwenna muli omu mu ngeri eno buli kirowoozo ky'obwannamunigina oba n'ekiruubirirwa kibeera kitudde mu kwagala mukadde konna okusobola okubeera ng'ogattaganya n'ebyo ebyabalala mu ebyo ebyabalala abayina ebiruubirira bye bimu ebitudde mu bwesedde era nga byeyongera okubeera nga bisenvula n'okuleeta omutendera ogw'okuzuukusibwa kw'omwana w'omuntu ogusembayo abaagalwa tubasaba muleme kubeeramu kubuusabuusa ku lw'amaanyi agaliwo eri ebiruubirirwa byammwe ng'obwa bannamunigina tusaba bibeere nga bituddemu kwagala kwokka kubanga bituddemu obunene obwesedde bwabyo era nga kati biri kumalizibwa okusobola okubeera nga bigattaganya bibeere bimu n'okwagala kwa Katonda abaagalwa mmwe abaana b'abantu abali mu nnyama muyita mu bulamu obuliko ekkomo era nga y'empulira yammwe naye nga mu ngeri eno ekikula kyammwe ekituufu kye bayita kwagala era nga ge maanyi amatukuvu agabeera omuwaatu okuva eri mmwe buli kadde ne gabeera nga gakulaakulana okufuuka obwesedde obw'essemayanja ey'okwagala eyo eyambaatira buli bulamu bwonna mu butonzi ne busobola okubeera nga budda mu bumu abaagalwa tewali omu ku mmwe atalina busobozi tewali mwenna muyina omugaso
kubanga ekikula kyammwe ekituufu nga newankubadde kibeera kikendedde musaba tusaba mukkirize nti muyina omugaso. Kino osobola okukikkiriza kubanga okwagala n'ebikolwa byo by'oba okola mu kwagala biteeka ettaffaali ku buli kintu kyonna nga newankubadde biyinza okubeera nga bitono nnyo naye nga bibeerako n'ettaffaali gye bibeera bigasse ku butonzi obwawamu. Abaagalwa, mwenna mwalonda okubeera nga mubbulukira mu kaseera kano mu lugendo lw'obwana bw'omwana w'omuntu okusobola okubeera nga muzuukuka n'okuyita mu kuzuukuka, musobole okubeera nga mugattaganya amaanyi gammwe n'ebiruubirirwa byammwe bisobole okubeera nga bituukirira era bikolebwe mu ngeri eno. Abaagalwa, kino mukikoze era nga mukikoze okusinga nga we mwali mukikoze kulw'ekkomo lyammwe n'empulira yammwe gye muyina. Ndowooza mukitegeera. Abaagalwa, tubasaba mukitegeere tewaliiwo ku mmwe atayagalwa Katonda. Enteekateeka ya Katonda buli kiseera ebeera etuukiridde era nga ebyo byonna ebibeera byetaagisa okubeera nga etuukirira biviira ddala ku ssira by'oba otadde ku kiruubirirwa n'ebyo by'oyagala okubeera ng'otonda okusobola okubeera ng'obiteeka mu buliwo mu ngeri ey'obutonzi obutuufu ng'otambulira mu bbanga erya kaakati kubanga eryo lye yalonda. Abaagalwa, okutonda kwe buli kiseera kutambulira mu bwannamunigina naye era nga kugattaganya okusobola okubeera nga mugattaganya obufundikwa n'endowooza ez'awamu ng'abatonzi kubanga buli kintu kyonna kiribumu mu butuukirivu obutuukiridde obwegettaganya wamu. Mu ngeri eno, ensi ey'ebikwatibwako ebeera ejjuddemu essanyu erituukiridde n'okukkaanya era nga tewaliiwo mpulirira yonna esobola kubeerawo. Naye we wali olondawo okubeera nga ojja oyite mu bulamu buno obuliko ekkomo mu nnyama y'omubiri wamanya nti ebintu ebimu ng'oli mu nnyama eyo ojja kulowooza nti tebisoboka era ng'ojja kutuuka akaseera osobole okubeera ng'obigattaganya mu kitonde kyo nga ggwe omutonzi okusobola okubeera nga obijja mu ndaayo bifuuke endabirwamu yo. Abaagalwa, tewaliiyo kakuubagiro mu ngeri yonna akabeerawo nga otudde mu kwagala. Ensi eya ddala gye bayita kwagala kubanga kye kikula kyammwe eky'obutonzi bwammwe. Nga newankubadde mwandirabanga abaawukanye ku kyo era buli kiseera ne mubeera nga mukinoonyeza eri abalala ate abalala nabo ne bakinoonyeza okuva eri mmwe naye mu ngeri eno tewali bw'asobola kisanga kubanga oyo gw'onoonya kwagala ye ggwe ali munda mu ggwe naye yeekwese okuva eri ggwe era nga oyimiridde mu maanyi go ag'enzikiriza
y'ensonga lwaki yakwekweka. We walowooza nti oli mwonoonyi, walowooza nti nno tosaanidde, walowooza nti nno tolina mugaso, walowooza nti gwe ng'ekitonde tosaanidde mu butonzi bwonna obwesedde, era ng'obulamu bwo buyina bujasi bwa kuwonawo mu kutambulira mu kiseera nti oggwaawo. Ekintu eky'obulimba. Ng'ebitonde bitudde mu mibiri gya nnamunigina, nga mwetunuulidde ku butono bwammwe n'okusobola okubeera nga mwegeraaganya n'ensi oba n'obutonzi obubwetoolodde mwenna ng'abaana b'abantu. Ebiseera ebisinga kibeera kizibu nnyo okusobola okubeera nga weggyamu enzikiriza ezo ezikunafuya, enzikiriza ezo ez'okwetimaya. Era mu ngeri eno, enzikiriza ezo ne zitabeerako na mbeera yonna esobola kubeera ng'eteekawo enkyukakyuka mu bwawamu mwenna nga emyeyo egibeera gituddemu, kubanga mubeera mutonda kwenafuya. Abagalwa, ebiseera ebimu musobola okulowooza oba kaseera akamwa ak'ebbalirire eri abo abagezi abatuddemu amaanyi, abatuddemu amaanyi ag'obuvumbuzi, basobodde okukikola okusobola okubeera nga bayimusa entegeera y'omwana w'omuntu n'okubazzaamu amaanyi. Katugambe nga Buddha, Yesu, Muhammad, Mahatma Gandhi n'abalala bonna. Njogeddeko batono. Naye kano kaali kakisa ka kubeera nga mwenga mmwe mufuna eky'okuyigamu ng'abaana b'abantu, musobole okubeera nga mukkiririza mu ekyo ku bitono ebyo bye mbeera mugattako ku ttaffaali yali awamu. Mu ngeri eno, njagala nsobola okubeera nga nteeka njagala nsabe muteeke essira nate muteeke essira nate era mufune okutegeera n'okumanya nti buli kinnoomu Katonda mbuli kadde, era nga muli bakatonda abatagwawo. Buli kinnoomu mu nda yammwe mulimu amaanyi aga Katonda agabalindirira okusobola okubeera nga mugakkiriza oggawo ekitiibwa, gasobole okubeera nga gabeera omuwaatwa eri ensi yammwe n'eri ensi ebeetoolodde. Nga newankubadde ng'oli mu nnyama, osobola kufuna kitono nnyo, kubanga amaanyi ago agataggwaawo gabeera gakendeereddwa. Mu ngeri eno n'obeera n'ekkomo ggwe ng'omwana w'omuntu, n'obeera n'empulira eyo. Naye tuyagala tubategeeze nti kino mwakironda. Mu ngeri eno tubasaba mulondewo okubeera kwagala. Mwebyo byonna ebijja mu bulamu bwammwe buli lunaku tubasaba mubeere kwagala, kubanga ebibala ebiva mu kwagala bye bisobola okubeera nga bibudaabuda n'okuzza obwesedde bw'obwana bw'abantu n'okusobola okubeera nga bakulaakulanya abantu nga abo be njogeddeko waggulu we baalonda okusobola okubeera nga batuukiriza amazima gaabwe mu maama taata Katonda. Mu ngeri eno, tubasaba era tubabuuza lwaki temuteeka kwesiga okutuukiridde eri maama taata Katonda. Lwaki?
Kino kiviira ddala kuva ku ttumba lyammwe erikola kyonna ekisoboka okubeera nga libaziyiza okuva eri ekiruubirirwa kyammwe eky'okwagala nga kibasongera muteeke essira ku ebyo ebibaŋŋanga mu bulamu bwammwe. Muteeke essira eri embeera yonna ebeereze mu bulamu bwammwe nga mulowooza nti muyina kubeera waawo mu mbeera eyabigwa bitalaze n'embeera y'okutya. Mu ngeri eno okutya n'embeera eri mu kkowe eyo nejjula emitima gyammwe. Abaagalwa, mufune akadde mulowoozeeko, mufumiitirize, mweggyemu okubeera nga mweraliikirira ku ebyo byonna ebibeera bibeetoolodde era bye mbeera mwaŋŋanze. Mu ngeri eno obeera teweerabira bwerabizi naye obeera otambulira ku kiruubirirwa kyo ekibeera kituddemu kwagala. Mu ngeri eno ne kikuyamba okusobola okubeera ng'oyambuka mayengo mu kifo ky'okubeera nga weenyigira mu mbeera ey'okulamula n'ey'okusongamu ennwe eri abo bonna be mulaba ku main media zammwe oba ku mativi gammwe n'amaradio ne mumuwuliriza maradio gammwe. Abo be mulowooza nti nno be balina obuvunaanyizibwa ku kavuyo akeetoolodde ku sseŋŋendo na ttimba, endwadde eziri ku sseŋŋendo na ttimba n'obukuubagano obuli mu nsi. Enkola eno ey'okwewolereza omuzze mugikola okumala ebbanga ddene n'okutuusa olunaku olwaleero. Mu ngeri eno ne mwebeera nga mweteeka mu mbeera ey'okutya n'ey'okulowooza nti musula n'obutasula. Abaagalwa, tubasaba kano ke kaseera mulekeraawo okubeera nga muwa essira ebyo ebibajja mu kwagala kwammwe okw'omunda, nga lino ly'ettumba lyammwe buli kiseera eribateekako bbomu eza buli ngeri okusobola okubeera nga zibajja mu nda yammwe. Kino mukimanyi bulungi kubanga mukibeeramu buli lunaku. Naye w'olondawo okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya n'otegeera nti abasinga obungi bateeka essira ku nsonga ezituddemu ekizikiza mu ngeri eno ne zibeera nga zibaleetera embeera ey'okweraliikirira ebyo bye muzze mukulaakulanya okuva emabega. Mu ngeri eno ebirooto byammwe eby'eddembe ne bitasobola kubeera nga bizaalibwa mu nsi yammwe. Abagalwa, mukimanye bulungi nti we mugenda mu nda yammwe ne mugenda mu yeekaalu yammwe entukuvu ey'eddembe ne musaba obuyambi n'okuluŋŋamizibwa okuva eri spiritual team yammwe oba okuva eri bajjajjammwe oba emyoyo gyammwe egy'enjawulo okusobola okubeera nga gibawanirira n'okubaluŋŋamya era nga buli kiseera bwe bali okubeera nga baddamu ekyo kyonna kye mbeera mwetaaze mu buli kadde. Kino w'okkiriza obeere nga owuliriza ebyo bye babeera bakugambye. Abagalwa, ku nsonga eno okuwuliriza kintu kikulu naye si kuwuliriza social media zammwe n'emaradio gammwe agaba vampire. Kubanga bino bitambulira mu mayengo
agetumba eri abaana b'abantu abawamu. Tubasaba muwulirize eddoboozi eriri mu nda yammwe, okutegeera n'okumanya okuli mu nda yammwe, kubanga mwenna muyina olukusa okubeera nga mutuukira eddoboozi eryo. Abagalwa, buli kiseera mwewulirize, muwulirize, muwulirize okulungamizibwa okwo okujjuddemu amagezi agatenkanika. Mu kifo ky'okubeera nga mukkiriza ettumba lyammwe eritudde emitwe, okubakkiriza okubeera nga mutambulira mu mbeera ey'okulwana, mu mbeera ey'okunyiikagana, eyenge eyefutwa, mu ngeri eno musaleewo muluŋŋamizibwe bajjajjammwe, musaleewo muluŋŋamizibwe ttiimu yammwe ey'emyoyo eri mu nda yammwe. Kyebeere bagamba, ebiseera ebisinga mwesanga nga mutambulidde ku ttumba lyammwe. Mu ngeri eno ne mutandika okubeera nga musalawo ebintu ebitatuddeemu magezi, era mu ngeri eno ne mukkiriza mwawukane. Tukusaba omwagalwa, funayo akadde, funayo embeera yonna ebeereze mu bulamu bwo osobole okubeera nga ogikkakkanya, nga okozesa amaanyi gaag'omunda. Naye w'okkiriza obeere ng'otambulira ku ttumba lyo erikuwa endowooza ey'okulumbagana abalala, obe ogenda kubeera ng'ozaala buzaazi bizibu mu bulamu bwo. Naye abaagalwa, kuno kusalawo okwo okusobola okubeera nga ogaana amagezi agasengawo omutima gwo, naye mudda oba ogenda kwejjusa. Okwagala okutuufu buli kiseera kuli mu kkubo kubeera nga kukusemberera. Kino mukimanye bulungi, kubanga ky'ekikula kyammwe ekituufu. Mu ngeri eno, tubasaba mungyemu engeri yonna ey'okwesalira omusango. Ensobi zonna ze mbeera mukoze oba mistake zonna ze mbeera mukoze mu bulamu bwammwe, muleme kubeera nga mwesalira musango. Bwe kibeera kyetaagisa, longoosaamu, naye tekikufuula mwonoonyi. Oyinza okubeera nga oyina gw'olumiza oba akulumizza, n'ekitwale ng'ekyokuyiga nti okiyize ku mutima gwo. Mu ngeri eno n'okyebaza n'okwagala. Abaagalwa, tubasaba mutegeere nti buli mwana w'omuntu akuwa ekyokuyiga mu lugendo lwo. Mu ngeri eno buli kiseera obeera mu ssomero, era mu ngeri eno kwagala yekka y'asobola okubeera ng'akuyamba okuggyawo ebyo byonna n'okusalawo embeera ennungi mu byonna ebibeera bizze mu bulamu bwo. Kubanga kwagala ali buli muntu yonna, ali mu buli kitonde kyonna. Naye buli we weegaana ekikula kyo ekituufu nga oli mu nnyama, mu ngeri eno obeera weereetera obuzibu. Naye we wekkiriza n'okkiriza gwe kennyini ekikula kyo ekituufu nti oli kwagala, weereetera embeera etuddemu
obuseneekerevu eyekisa ey'omukisa ey'okwewa ekitiibwa ey'obwesimbu ey'okwesiga ey'okuyamba ebintu ebiri mu kkowe bwe lityo mu kifo ky'okubeera ng'okkiriza ettumba lyo okubeera nga likukulembera mu bulamu bwo buliwo okulembeza ettumba lyo mu mutwe gwo obeera weerabidde nti embeera n'ensi gy'oli mu kirooto era nga muzannyo gwa kwawukana mu ngeri eno n'okkiriza n'obongera wamu n'amayenga ago ne kikufuula omutonzi ayagala okubeera ng'afuga abalala n'okuzannyira ku mitwe gy'abalala osobole okubeera nga gw'ofunamu ng'omutonzi oba n'owa amaanyi go eri abalala abagalwa muli bannaggwano towa amaanyi go eri balala oba ebiseera ebisinga gwe n'ozannya omuzannyo gwe kwetimayanga gwe n'olowooza nti abalala banjawulo nnyo ku gwe era n'olowooza nti ebintu tosobola kubeera nga obifuga gwe ng'omutonzi omwagalwa buli w'okola kino obeera oli mu tulo otw'amaanyi otulo otujjuddemu ekirooto eky'entiisa mwenna ng'abaana b'abantu mwalonda okujja mu bulamu buno mu kkubo lino nga temunnaba kubeera nga mubbulukuka mwali mumanyi nti ebigenda okubeera nga bibaleeta bye by'okuyiga lessons ezo ze mwali muyaayaana okubeera nga mufuna musobole okubeera nga muyiga mwakimanya era mwamanya nti tebigenda kubeera byangu ku lw'empulira eyo ey'ekizikiza eyali ebazaaliriddwamu okumala ebbanga n'ebisibo buli kiseera gye mwazaalirwangamu we mwabbulukukanga mwakimanya abaagalwa mwakimanya nti era mujja kubeera nga muwanirira mu kaseera kano mu buli kadde ke mugenda okubeera nga musenvula mu lugendo luno ne bwajjamu wano we tweyogerera muli mu nnyama muli mu nnyama okusobola okubeera nga mujjawo ebyo byonna ebizze bibakwatira mu kizikiza mu ngeri eno bajjajjaabo mu b'omwoyo omwoyo w'omutukuvu ne spiritual team yo yonna weeri buli kadde okusobola okubeera ng'ekuyamba mu ngeri gye wateekateekamu okusobola okubeera ng'ekuwa okuluŋŋamizibwa mu ngeri yonna gy'obeera weetaaga nga naye ng'osabye ng'obasabye kino kigendera ddala mu kusaba togenda kulowooza nti ogenda kusiba mikono basobole okubeera nga bakulowoozesa bakulowooleza nedda ate era w'obeera ng'osabye era tukusaba olondewo okuwuliriza choose to listen y'ensonga lwaki kya buvunaanyizibwa okubeera nga ogenda mu yeekaalu yo buli lunaku mu yeekaalu yo entukuvu ekutudde munda ofune akadde ak'okusirika osobole okubeera ng'ogenda ku mutendera ogw'emyoyo mu ngeri eno osobole okutegeera n'okukwata n'okufuna amaanyi gakwagala amagezi n'okuluŋŋamizibwa okuli mu mutima gwo buli kadde mu buli mbeera nga kukulindiridde okubeera nga okkiriza okukkiriza kukuwambaatire kubanga oyo ye ggwe kino wakiteekateeka omwagalwa nga tonnaba kubeera ng'obbulukuka
osobola okubeera n'obusobozi okulonda ekkubo eryo lyewalo okulonda ekkubo eryo lyewateekateeka mu ngeri eno ofune ebyokuyigamu ebinaakuyamba okusobola okubeera nga osenvula mu lugendo lwo mu ngeri eno abagalwa tewaliiwo kigwawo bugwi naye buli kintu kyonna ekijja mu bulamu bwo kiina omugaso era nga kibeerawo okubeera nga kikuyamba mu ngeri eno osobole okubeera nga ozuukuka oba nga ozuukusa abalala mukadde kano we muli era nga bangi bali ku kkubo ery'okubeera nga bazza okusibwa nsigadde nze muganda wammwe omwagalwa Yesu Mubwa Bulamu amanyikiddwa nga Jesus Christ mu lunyanyembe atenderezebwa agulumizibwe oekitaffe ettonda ne maama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo Katonda atudde munda munze alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.